enzikiza esuse batukwata ababbi beyongedde tukooye bumeme nga tutalako saaviisi fe buli mwezi sente zaffe ziteekawo nze ndi namwandu kati abaana bange nyo babagiwomogo ne bagenda kusulawa sekonooba asobola yenna gyatuyamba atutaase ku bantu tukoye ne poliisi otutulugunya olw'obwereere ensonga gyenwanira yamasannyalaze okuzira ekubo tukivumirira era tukozesa amaanyi amatontono ne tuzembera mu tteeko Mujhe kaun kaun